Yes, omulabi waffe Wasigo Media nkwaniriza nnyo erinnya nze Musikyale omwanjuzi wa programu eno gikuteekateekera n'ogikusembereza awo. Weebale kubeera nga ate osubscribinga, olikinga wako waffe, otufollowinga, weebale kubeera nga ate osharinga. Yes, nabagamba nti wano tuleeta abo bokka. We bring to you people that do inspire the nation, people that have done something good on the ground, people that inspire the young people. So wano Wasigo Media but certifying we are verified all over the world okulabika nti tuleeta abantu abajjudde, abantu abalina kye beekoledde. Nabagamba Wasigo Media, the moment you subscribe, you like and share, omanyi bino biba byabwete babisasulira, ogenda kuba ate oganyulwamu bingi nnyo nnyo. So weegatteko oba twegatteko olabika okuba nga ate ofunamu ekingi. Tuleetedde abantu abagenda okusomesa, abantu abagenda okuba ntwala omukisa guno okutumira mikwano gyaffe abali amawanga ag'enjawulo, abatulabira mu mawanga ag'enjawulo omuli Dubai, abali Qatar, abali Oman, abali Jordan. You people have made us feel big. Every day we're growing up because of you. Thanks for the support. Banafa abali UK, abali German, no one in Kampala, abali Masaka, abali Chotera. Keep on supporting us. Without you, we wouldn't have been we. Who are we to be watched by you? You guys have made us feel proud and big and growing forward, moving forward every day. So thanks for the support and everything. Yes, katugende mu interview ya olunaku lwaleero. Tuli ku company y'omukulu. Tukula batumanya atandikawo atya, ekirowoozo akijjawa, ani amusomesa, yayigirawa. Ekitegeera bangi mulowooza nti okutandika ekintu nga kino small scale industry company ku ground kyetaagisa genda asimaya mu America, asimaya wa. Twalaba ono yasomerawa, yakulirawa. Yes, amagezi agajjawa. Anyway, sijja balwisaayo, katugende mu interview. Omukulu wanje sebo nkwaniriza nange bwentyo sebo njagala nga tunagenda wala, njagala weeyanjulira tulaba. Sebo amannya gange mpitibwa Ngondwe Andrew, nanyini company ya Ande Products Uganda, nga tuli mu kyotera wano naye nga tubaagala nnyo, mwebale kutukyalirako. Yes sebo, mumusinga. Yes sebo, atulabe yandyagadde okumanya. Yes sebo, ojjawo ekirowoozo ekigamba nti kutandike kampani ng'eno ku ground oba mu community oba mu kitundu ky'ozaalibwamu, kubanga abantu bangi bakola kampuni bazitwala simanya Kampala, simanya Rudda. Wafuna otya obuvumu obugamba nti kutandike kampuni ku ground ekola ebizigo? ekintu kino nakirowoozaako kale nakitandikako nga nkyali mu ssomero, nefuna ekifaananyi nekirowoozaako nerowooza okukikolako, naye nga sirina obusobozi bwantandikwa mu ssaawa eyo. Nesooka ne mmaliriza emisomo. Olwo bwe mmaliriza emisomo nga idea njirina we nagifunako, nengendako ku kibuga nenkola, nenfunayo kakapita akatonotono akatandika, then nenfuna master yennyini nemwereetera mu kitundu wembeera. Wobeera mu kitundu ku ground? Mu kitundu mwembeera, nemuleeta nemuwaayo ku kasente akasaamusaamu, naaba nga nsomesa ebintu bino, ate nenyongera n'okumanyako emikonzi jja ludda wanzifuna ntya. Oluvannyuma nemba nga nasobola bwe yamala okunjigiza ye n'agenda, nensigala n'olutalo olw'okulwana okulaba nga mbaako kyenkolawo. Kati olwo nentandika n'ekyo ekitono kye nali nina, netandika ng'ogenda mpola nga nkolera mu butale obw'enjawulo, ngezaako okulanga baneiba bonna ab'oku kitundu awo mbabuulira, nga mu kitundu mwennyini mwe nali ntandiseewo ka workshop, mwennyini mbeera buli neiba mutuukako ne mubuulira ekizzeewo ekipya mu kitundu, nemba nga nsobola okuba nga neeyongerayo mpola. Okay, nga tunagenda wala olugendo ndoza muluwulira. Twala tumanyi kubanga abantu abamu balowooza nti omuntu okutandika ekintu nga kino olina kumala genda simanya kulaba investor, simanya bazungu, wayitako masomero ki? Just wayitamu obuyisi? Amasomero tewaali nnyo olwava mu secondary, olw'okuba nti ekintu nali nkyagala, era olwava nga bwe gambye nti nagenda nenkolerako ku kibuga, nenkolayo ebbanga lyali ttono, najja na idea eri, already nali ngenze kunoonya capital atandika. Omusaamusaamu. Omanyi capital atawaanya nnyo abavubuka, atumenya nnyo. Naye saatwala budde bungi, olwamala okufunayo kenfunye, saalinda kangi kuwera kubanga ezaali zeetaagisa zaali nnyingi, naye nentandika n'ezo ezaaliwo.
nemba nga nzija nentandika n'ekyo ekyaliwo nentandika mpala naye nga siina nnyo ssomero mwe nagenda siina nnyo bantu be naleeta siina nnyo bintu byali by'amaanyi bye nafuna okusobola okuba nga ntandika ekintu natandika n'ekintu natandika n'ekintu kitono wabula nga ŋŋendera ku magezi ag'enjawulo naye nga nfuna amagezi ag'enjawulo naye ngaokusalawo kuba kwange nga bw'omanyi nti ofuna bangi abakuwabula naye nga nkozesa okusalawo nga kwange nembaako kyenkola okutuuka wano. Alright, omukulu muwulidde nanyini company and products wano mu kibuga Kyotera alina amatabe mangi ekaliisizo osobola omunoonyaako yes n'ofuna eryantonde twatumanye omuntu eyandiyagadde okuyiga basically kuba kati abavubuka bangi omuntu eyandiyagadde okuyiga omukyajinga otya kuba walinza okuba omuvubuka ayagala kuyiga kintu nga kino omukyajinga otya okulabeka nga naye atandika okubulaba nga atandika akantu akutonotono naye yefunye ku nsimbi. Tekyetaaga kingi nnyo ojjanola products zetukola zonna kati nola tumala tulina products nyingi tukola liquid soap tukola shampoo w'omunviiri ebizigo ebyokulususu glycerin byonna cosmetics bw'oba weetaaga tumukola asinga obungi sabbuuni ow'emiti sabbuuni anaaba yenna tumukola kati tukunyonyola products eziriwo then gwe n'osalawo ekyo kyewandyagadde ya kati tukukyajinga okusinziira ku ekyo ky'oba oyagala ne value yakyo. Kitegeeza omuntu bw'aba ayagala kuyiga sabbuuni okukola liquid soap kyaje ez'omugyako siyoli ayagala okukola ebizigo buli kimu kirina value eyakyo. Kitegeera twayagadde okumanya gwe ng'omuvubuka wajjawa obuvumu kuba tulina okutya kungi fe avubuka akatale n'akasobola twatumanyi wajjawo obuvumu obuga nti kantandike era akatale okayimirizaawo okyokulaba nga ebintu byokola tebituulaawo nti wabula bitambula aye nosigala nga okyakola n'ebirala akatale ko basically kayimiridde katya? Demand yaffe of course nene kati tugirina okusinziira we twatandikira kati kubanga tulina areas ez'enjawulo tukolera mu district ekitone nnyo saawa ne batukyali mu district nga 5 naye nga tulina speakers ez'enjawulo zetukozesa ne tuba nga tugenda naye nga mu ntandikwa bwe tuddako emabega nagezaako okusooka okumanya ekintu kimu ebintu bye ngenda okukola ngenda bitundawa era ngenda biguzaani nensooka nentundako nga bwe gambye ku society kwe nali nkolera naye nendaba nga dimandi ntono nengenda nga nkyogerayo mpola nemmanya nina okunoonya market entuufu yennyini nengenda nga nyingira kale mu butale obw'enjawulo nga tukolamu engeri ya promotion etuba nga tuguza abantu ku bbeeyi nga nnungi ng'ate oyitawo then neeyongera mpola n'okwongera okupaakinga mu dozens ne tugenda tutyo nga tusuubuza ne maduuka era dozens nga bw'olaba zino tuba tugenda nga tusuubuza mu maduuka then ne basekinoomu tubeera nga tubaguza naye nga dimandi yaffe ebadde okutwaliza ewamu weeri si wabi weewaawo tuli mu kulwana nnyo tulabe nga esingawo weeri tusobole okufuna akatale akasinga kano nga bw'olaba kampuni zonna endala eziri mu Uganda wano. Kampuni eno olina abakozi bameka? Saawa eno nina abakola abatuyambako mu kukola mu kutabula chemical nga 5 then nina ne betutambula nabo nga 5 be bakozi awamu nga 10 aba marketing 5 then ne bali abatuyambako okuba nga chemical tuzitabula bulungi ne zibeera nga zivaamu abazitegeera betukwasaganya n'abavubuka abanyambako. Twagala okumanya kampuni eno is it registered oba okola illegally or registered government ekumanyi? Sebo twaregistaringa kampuni yaffe eno mu mwaka gwa 2019 twaregistaringa era eyitibwa And Skin Products. Tulina weyinza gisanga walala gavumenti yetumanyi emisolo tugisasula buli kimu kitambula bulungi. Yes sebo. And Skin Products company. Twatumanye olina amatabi ameka oba oli best wano okawuka? Saawa eno tubadde tulina amatabi agaliwo saawa eno amatabi 2 nga tulina eryantonde tulina ne wano ekaliisizo then kati awalala tusuubuzaayo busuubuza tubadde tetunaba kuteekayo matabi naye ng'ewala wonna woba oli products zaffe osobola okuba nga ozifuna mu bitundu ebyenjawulo
naye nga tusuubuzza mu maduuka ago agaffe g'osobola okuba nga okola ki ofunamu products zaffe. Okay, omulungi atulaba eno Ensigo Media Uganda tukuleetera abantu ab'ensonga balina ke beekoledde oba balina kye batuusa mu kitundu gye bava ekyenjawulo ekintu kyenjawulo kye basitabiko okuba nga tebatani. Olunaku lwali tuli wano ku Ande ku kampuni ya Ande Products yes ekaliisizo Kyotera district. Tuze tumanye omukulu ono manyi ebintu bingi avubuka mulina obusongasonga bwemwekwasa bw'ate ntya okugira nti ye yatandika ekintu kino atugambye mpola n'abeka okuba nga ate ng'akizimba yatandika n'abantu babeera nabo nga bamuwagira paka we yakiteeka ku level gy'aliko sawa zino ate era ng'akyapushinga mu maaso. Gwenno omulabi waffe atanaba kusubscribinga bambi subscribe to this channel, subscribe, like, share and comment. Byonna byabwerere tebagenda kujjako ssente. Simanyi channel endala zikola naye konti tusasuza ssente buli kimu kiba kyabwerere. Mpozi gwe ayina omuntu eyakulira ebirungi tukola kye bayita surprise and appreciate your hero in life. Oyinza okuba oli eyo Juba, simanya Dubai, luddawa ng'oyagala kusiima oyo omuntu eyakulira ebirungi mu nsi, just send us a comment or a message on that number you see down there on the screen. Ate tulabika okuba nga tukwatagana omanye ebisingawo. Tukola surprises enjawulo, birthday surprise, tukola baby showers, tukola bino simanya bingi simanya mama yakuyambako nga wali osoma simanya bakusuza ng'oyagala omuntu oyo musimba mu ngeri enjawulo. Just send us a message on that number you see down there. Ate tulabika okuba nga tuyongerayo. Tuli ku kampuni y'omukulu Ande Products. Tumanye ekintu akikwasaganya atya bavubuka guno omusomo gwammwe mufeeyo nnyo. Twala kumanya kampuni eno eya Ande Products omuntu nga yanjagadde okujja ku kampuni yo tugambe ava Kampala omunza muwandagidde ki? Bw'oba ova e Kampala tuli ku maini eya Mutukula, maini edde Mutukula ennyini gy'oggiramu. Yeah. Direct wennyini awo tuli mu kalisizo mu. Bizibu ki ebimu ku by'osanze lwaki twandise challenges mu business ng'eno? Ali agenda ogiyingira oba yagadde ogiyingira je ng'akimanyi. So birungi ki datumye ebirungi nga 2-3 n'ebibi 2-3 ebiri mu business ng'eno? Kantandike n'ebitali birungi mu business eno. Nti tulina obuzibu bw'abaana ba marketeer be tuba nabo. Nti ebiseera ebisinga ogenda n'omutrustinga n'abeerawo omwezi gumu, myezi 2, oluvaawo bw'agenda tadda. Products asobola ogenda nazo oba ogenda ne cash. N'abulira ddala n'otaddamu mulaba. Omwana oyo asobola okuba nga agenda ddala. Era bangi baze bakikola. Bintu products za million oba ng'emu oba 5,000. N'agenda nazo. Asooka kumanyiiza nga byakola abizza n'agenda mu mbeera eyo. Ekyo kitukomye okuba nti nakyo tekibadde kirungi mu mirimu guno kitusomoozezzaamukko. Ekirala nandirowoozezza kale ku by'entambula nti bw'oba otandika entambula ekutawaanyamu engeri gy'otambuza products zino nga tonnafunayo yadde entambula esookerwako. Ekyo nakyo kiyinza okuba ng'ekizibu mu ekyo mu byetukola. Pozi n'ekirala products nga bw'eba mpya katale kaluubirizibwamu ku muntu okugimunnyonnyola n'agitegeera. Naye of course bw'agenda akikozesaako atuuka n'aba ng'akyagala yagamba omulala kasooba nga wakola omutindo omulungi. Byenandira byenga ebirungi mu mulimu guno nti kale okwekozesa kulungi nti weewe emirembe. Nti kati ffe tugambe tetugenda kukola tetukola. Ne tugambye nti tuyinawo leero bapate tuyina bye twagala okugendako tugendayo nga tewali atugaanye tewali tabbo. Kyekirungi ekimu ku biri ku mulimu guno nti obeera gwe weesasula teri amanya musaala gw'ofuna. Buli muntu alabira awo nga ogende mu maaso naye nga tategeera nazoofuna tasobola nakubala kubanga tamanyi kyoteekamu tamanyi kyojjamu. Ebimu ku birungi ebiri mu mulimu guno sebo. Twala tumanyi nga tumaliriza nga tunatera okumala njala tumanyi chemicals zino gy'osuubula ozinona bweru Kampala Mbalala ozifuna wankusinga? Chemicals zino kale zikaluubizibwamu katono ng'otandika okuzifuna naye bw'ogenda olwa mu kintu ofuna bakirayita ab'enjawulo naye nga ife bwe ziva ebweru then zituukira wano mu Uganda mu kibuga Kampala. Tulinamu sitowa ez'enjawulo mwe zituukira
then kati bwe zituuka n'oba ng'otwala ssente n'okola ki kyeyo bannaffe abazituusiza ddala mu kibuga Kampala then ffe ne tuba ng'osobola oggulawo olw'obusobozi obwo bw'oba nabwo pozi ne parking zonna byonna byangu okufuna ba parking ekaluubirizibwamu ng'otandika naye bw'omala okutandika n'okozesa shape eyo gy'oyagala era byenaasanyula abantu bo kisobola okuba nga kikukolera bulungi. Twala tumanyi njala obeeko obubaka obw'enjawulo bw'osuulirayo abavubuka abali eyo kuba kati tulinga amayiriza obw'enjawulo nabo baddemu essuubi kugamba obazzaamu amaanyi obubaka obw'enjawulo buva gy'oli ng'obusindika mu bavubuka bannaffe abatya okutandika n'ekitono ekyo kye balina. Kye nandirowoozezza ku bakwano bange bavubuka bannange nandigambye nti twezeemu amaanyi ffeka. Bw'oba okola ekintu salawo wekka sooka osalewo. Tandika ekintu nga weewaddeyo n'omutima gumu okikole n'okwagala okikole n'obumalirivu n'omutima gwo gwonna osule ng'okirowooza osibe ng'okirowooza tekisobola kugaana genda maaso. Ekintu kyonna ky'oba olowoozezzaako kiteeke mu nkola tolwawo nnyo okiteeka mu nkola kirowoozeeko tolwawo nnyo kiteeka mu nkola ate oba okitandise kitandikire ddala n'omutima gwo n'amagezi go gonna awo ne mukama wano akuyambira. Kituufu nnyo. Yes, tweyanza nnyo bwatyo wabadde omukulu Ande okuva mu Ande Products wano disitulikiti y'Ekyotera tawuni y'Ekaliisizo tuze tumunoonyaako. Bigambo bibadde bingi mbiwulidde bagamba akudira mulimba tawalunyumisa naye nga gwe ayagala okukola surprise you want to surprise your hero on life yakolera ebirungi just send a message on that WhatsApp number down there on that screen baleko kubanga te tuwayamu. Thanks for the subscriptions, thanks for the likes, thanks for the shares, thanks for everything. Without you, we wouldn't have been we. Who are we to be watched by you? You guys have put us on another level. Every day we see this channel moving forward, growing. You know, it's not easy. Continue supporting us. Abana bali Dubai, Qatar, Oman, Jordan, mwebale kulaba bintu byaffe. Bona yagala kulanga naffe bannange space weri jambula yange naffe maye abantu bangi badde bagala kyakulanga Emerson DT Fashions ye mkulu atwambaze ekigumba mukira kyanjawulo nyaka pale keeko genda okumuto complex atola ko kubanga awefunira obwambalo obwakabi Emerson DT oba Emerson different au ku ground floor. Yes, send a message ku number yo ku WhatsApp ate olabiko kubanga ate ofuna directions entuufu. Erinnya MC Chale Sigo Media ye champion tambuza mwebale mbagala nnyo. Assalamu alaikum.